Mbalamusizaako mwebale nnyo genda maaso n'okuba nga mutwegattako nze Waswa Emmanuel. Muli mutya mbatumiddeko nnyo ne mbabuuzaako. Katusubire muli bulungi. How is life generally? Subscribing twagala aba subscribe emitwalo 10 tufuna award na bagamba award twagiwangula koko naye ekibuzo kindi ndalebe kwa award yange mchambao. Ndo nagiwangula naye ani yali agirabyeko. Nsije tubeeramu. Kati so tukwatagane tufuna award ne yokubiri. Nja kuwaza YouTuber so kuwangula award 2. So subscribing agamba muno. Gamba muno. Anyinga kabeera kutulinye. Tutambula. Tugenda kunokiriza 3. Kale, eno baluwa ya lunaku. Bwe nabanga nzifunye baluwa zino, tujja kuzisomanga. Muteesezenga mu comment section. Tuwanyisiganye ebirowoozo. Just for relaxation. Kubeera nga ku just zino baluwa tuzisoma kufuna kya kuyigirako. Ekisooka kya byonna. Bivuganike kutuusaako bino byonna era main sponsor channel. Dr. Biva genda yo mugamba akujjanjabe kwa Access Building. Obulade bonna bwolina gende wa Dr. Biva mugambe doctor I want to get some treatment. Ojja kuba mufuna bulungi. Kakati ebaluwa ene libweti. Abantu basinga balina baluwa zino bazikweka identity zaazo, but this is real life. Tulo kirowoozeeko era nga zitukwatirako ddala. Baluwa ene gira mu luzungu tugizaako mu Luganda kati togisomamu ne mugitegeera bulungi nnyo. Baluwa eno ya muwala agamba bwati. Omwana ono oba omukyala atugamba nti I was dating a guy when I got his pregnancy. When I got pregnant, his parents forced him to deny the pregnancy. Then they sent him to the United States, leaving me with the pregnancy 2 months later with the pregnancy. Omwana nagamba nti yasisinkana yalina omulenzi gwe yayagala n'amufunyisa olubuto. Bw'amala omufunyisa olubuto, bazadde b'omulenzi baaforcinga omulenzi yeegaane olubuto lw'omuwala. Bwe batyo omuvubuka n'agenda mu America n'aleka omukyalo ono ng'ali lubuto naye ng'alwegaanye. 2 months later nga wayiseewo emyezi 2 ng'omuvubuka amaze okwegaana olubuto luno, omuwala agamba nti I met a guy who decided to be with me even though I was pregnant with someone else. Yasinga n'omuvubuka eyamwagala omulala naye ng'ali lubuto lwono eyamukyawa n'agenda mu America. Omuwala agamba nti he supported me right through birth. Yandabirira paka enazala akaseera komukamanya abakyala. After giving birth, he enrolled me in a training center and paid for it all. Bwe mala okuzaala, omuvubuka oyo yansasulira ssente mu training center n'ensoma. Omuwala agamba nti it's been 5 years since we have been together. Kati myaka 5 okuva omuvubuka omusajja yasooka bwe yeegaana olubuto n'agenda mu America, ono omwana n'afuna omusajja omulala eyamutwala ng'alina lubuto n'amulabirira n'amuyamba kati myaka 5 obulamu butambula. Munange kati obuzibu buvaawa. Omwana agamba nti he plans to gift me in 3 months, but the problem is my baby daddy is back. Awo wali akavuyo n'ekibuzo ekikulu ennyo. Uliza bulungi nnyo. Mu baluwa eno omuwala akulaga nti yalina omusajja gwe yali ayagala. Omusajja oyo baagalana n'amufunisa olubuto. Famire y'omusajja n'egamba omusajja nti weegaana olubuto era ne musindika mu America. Omwana asigala mu kubonaabona okungi ennyo. Bw'asigala mu kubonaabona okungi ennyo, yamaliriza afunye omuvubuka omulala eyamuyamba n'azaala n'amulabirira kati emyaka 5 egiyiseewo. Mu myezi 3 egiddako omusajja oyo yalifutinga obulamu bw'omuwala ono ayagala kumuwa kirabo kirabika kyamaga. Naye omuwala bino byatugamba alabika si mwetegefu. Atugamba nti ate obuzibu buli taata w'omwana we kuba kati omwana aba yazaalibwa dda aba n'emyaka agenda. Taata w'omwana we eyamuleka n'amwegaana mu kaseera akabi nga famire emugaanye yakomyewo okuva mu America. Wulira abakyala n'embeera zaabwe.
Omuwala atugamba he has apologized to me and he is ready to take me with his child. Mbo omusajja yakomyewo okuva mu America ne yeetonda era mwetegefu okutwala omwana muwala ono naye abatwale mu America. Omwana nako agambye akaneewunyisizza nti I confess I'm still in love with him. Emyaka 5 gyonna gyamaze n'omuvubuka ono yamuyamba ng'ali lubuto ng'ali ku kisenge. Omuwala n'agamba nti akyali mu love n'omusajja oli. After 5 years down the road, man, ade ebintu bya love. Kyovula afa bamu twakaluba nnyo. Omuwala agamba mbu he might take me to the States with him. This is an opportunity for me. I want to go back with him, but I'm afraid to hurt the other. How do I make him understand and he doesn't feel betrayed and hurt? It's true that he made me lots of sacrifices for me, but I must not be hypocrite towards him because in my heart he is not my kind. Ndozo ulide omuwala n'agamba ekisooka omusajja yamusuula emyaka 5 akomye omubulamu bwe amusuubiza okumutwala ayinza omutwala mu America. Omuwala guno agulabanga mukisa obutasuula kakisa kano agende mu America n'omusajja taata w'omwana we eyamusuulawo emyaka egiyiseeko emabega. Oba nfuna bulungi nnyo. Wetwogerera kati omuwala agamba nti ye akyali mulavu ne taata w'omwana we oli yasooka. Agamba nti ono omupya amulabidde emyaka 5 mu butuufu abaddeyo mu bubi ne mbulungi naye awulira ku mutima tamuliiko he is not my kind. Man, owulira ebintu bino ebitali kiriya muganda wange. Ebintu bya laavu bizibu n'ebintu by'ensi bizibu. Olabira omuntu emyaka 5 no sacrifice lowooza ku bulamu bwa gaayo ono muganda wange. Ono yajja n'asanga omukazi ng'ali lubuto n'amuyoola n'amutaasa. Kyova ebintu by'okukwana abakazi abali heartbroken si bintu birungi. Omuntu omusanze bamaze omukyawe ennaku emuluma ng'ojja ogwa mu gaapu z'embu oyo ogenda kutereeza omutima. Omala okugutereeza n'okugatta omuntu n'akuvaamu. Just imagine omusajja ono abadde alabirira omuwala ono n'omwana atali wuwe emyaka 5 egiyise emabega nga yamukkiriza n'amutwala. Kati eri yasooka akomyewo amugamba baby olina omwana wange njagala nkuzeeyo nsonyiwe ebyaliwo. Ekibuzo kyange ekisooka saagala nabuuza ani musobya kubanga these are two things. Wano waliwo emboozi y'omutima the heart n'emboozi y'obulamu. Ekisooka kya byonna omutima gwagala ki era obulamu bwagala ki era ekirala laavu kye kimu nsi eno because wabanga omusajja yali akwagala family n'emuforcinga akudivorcinge n'akudivorcinga like n'akwegaana obuto n'akusuulawo n'agenda ebweru. After 5 years n'akoma neyetonda n'agamba nti munnange nkyakwagala nsaba onziriremu era nja kutwala mu America. Omulala ajja kugamba nti munnange nti omusajja yali agala mukazi we naye family yamulemesa. Olw'ensonga family yewe batekukkiriza kwagalana ne mukazi we oluusi emirembe tegibaawo. That's a point to listen akatono. Naye kati loodi ono gwensinga okulumirirwa ono yajja oluvannyuma n'asanga omuwala ng'ali lubuto nga yamenyekebwa omutima talinamu bulabirizi talinamu asirizi taata omwana n'ayamba omukazi n'amuzaalisa n'amusomesa n'atuuka ku pentega nti kankuwase n'okukuwasa. That heartbreak eyinza okubeera simbi kale tusogigumiikiriza ffe abamu naye akasente ako bannange ze nnyinza okuba omulanga akasente kange negwegaya akasente akateekebwa mu mukazi mukamanyi. Lakaba bamu muli bakazi you don't know the pain men go through nga akuwa akasente ako.
obeera n'emitwalo gya 5 n'ogitunuulira bw'oti nnyoko nagamba mpaka 10 n'osooka n'oli mumma omukazi n'osooka n'omuwaka 3 ez'amangu awo ng'akubyeko agent call ebintu ebyawala bimanyi nakubira akagamba I need an agent 50k right now naye nga nnyoko naye akubidde akasimu oba obufuna bulungi nnyo. These are realistics of life. Sagala muntu addeyo yeefumbe nti ze maama wange gwe nsooka okuba nga sinaba kuwa mukazi olimba. Abantu bangi muli ku internet kuno nga mukazi wa akuba essimu n'agamba ayagala emitwalo 2 ne mama akuba n'osooka okuwa mukazi wo ssente oba obufuna bulungi nnyo. Those are realistics of life. Sagala nnyo kublaminga muntu yenna nsaba oteeke mu comment section yo. Nja kufuna obudde tusome comments zino tuziyitemu ffenna. Ebbaluwa zino tuzeewereza bananyini b'abaluwa gano ne basoma mu comment pages zaffe obubaka buba butuuse direct era abaabuwulidde. Bw'oba olina ennyo ng'osobola ogimpeereza ku once in a while ogimpeereza ndigisomera ku bantu obulamu bwe butambula ensi neetegeera. Si kyakkatala nti every knows on but once in a while. Abantu bategeerereko tukozesa platform eno nga tugikozesa amawulire eno yaffe mugimanyi teriiko okuboola nti ate yabaserebu buli omu. Akantu kano nakatunulidde ne ngamba kanka abasomere mu birowoozeemu commenting okusinza ku byowulidde emabega. Omusajja asuulawo omukazi olw'okuba family yamugamba mukyawe ng'alina lubuto myaka 5 akomyo yeetonda naye ate agenza okwetonda nga waliwo abadalabirira omukyalo no for some 5 years. Meni ze kisinga okunumawo kasente ka musajja ono era zisinga mbadde musajja ono mbadde mukwata omukazi ne mugamba ayita bbaawo oyo gw'ogamba ajje wano musasule milioni zange ze nkutaddemu ogende. Kwate omukazi omusajja n'omusaasira ono abaddewo. It's really bad and torturing okubeerawo ng'oli mulaavu n'omuntu nga takwagala kibi era nze oba tonjagala mba sikwagala. That's my nature. Odda ku muntu n'omwesibako ng'olumwa bane jigone grade twatuka kyetu kyalina budde bwa kulumwa oyagala akwagala. That's the best way to go. Omusajja ono eyajja oluvannyuma okulabira omukyalo n'olubuto musaasidde nnyo naye nsize kusaasira kasente ke n'obudde bwe sisaasidde mutima gwe kumenyeka ajja kufuna amwagala naye akasente ako I wish singa akwata omukyalo nawe ng'atuula wali yita bbaawo ajje wano twogere ng'abantu bakwate milioni 10 bazimuwe agende. Nze ng'omuntu that could be my decision. Kwegamba ne bwana asalawo yesibe ku mukazi ono omukazi ono talibeera naye they will never be happy at all. Osula muntu n'omuntu mu buliri nga takutegeera kitegeeza omukyalo ono abaddenga ebbanga lyonna ng'omusajja ono amuyamba amulabirira naye ng'omutima gwe gwina gye gwasigala. This thing is so common mu bufumbo bungi mu love affairs nyingi nnyo abantu bafeesinga ebizibu bino oba okitegeera. Man, you can send your comment in the comment section. Ne tuzisomeranga wamu ffenna ne tucommunicating nga tubeera mu chatting mpola mpola mu comment section sometime. Era mbebaza mwenna aba coming in ne muteeka ku clicks aways ne mutusome ne mutuweereza obubaka ebintu ne bitambula. Agange nze Waso Emmanuel.